Yes, okay, tugende maaso katono nnyo, kasooke tulengere coming soon. Wakwatako wayawula mbulire mama w'abaana oba ono yakujjamu nkimanya saakunkwata mu liiso. Obwenzi bunyumira nnyo yabukola nga tebannamugwamu naye bwe giwunya eba ŋŋumi. Tukyalengera kalango Stecia and House Girl season 2 eno naye ekomyewa. Kale tukutegeezezza kuva mu Almagic Production Saloles nga bulijjo yakutuusizzaako. Tukutegeeza teweerabira subscription, subscribinga ku YouTube channel yaffe. Njakuluma olumi owoganya ebyokuteesa. Tukyalengera kalango Stecia and House Girl season 2 ekomyewo ku YouTube channel Stecia and House Girl. Tugenda kulabirako YouTube channel yaffe ey'omulembe kwogenda okuba ng'olabira obuzannyo bwonna obwa Stecia and House Girl. Kale nno ky'olina okulekanya okola kwe kunyiga pesa eri subscription, onyige n'akade buli vidiyo yonna empya gye tuba tuleese tube nga tugikutererayo bulambalamba. Tolina kulekanya osoma abazannyi ab'omulembe omuli kulabako Rehema Sematimba Ibrahim, original starring Stecia Mayanja, Nancha Whitney, Walusimbi Ashirafu, bonna bajjudde mweno. Omukwano gukukombye awavundu ozannya n'okuzannya. Saako mutwale eri akamanyiro, akamanyiro mukatwale eri. Tukyalengera kalango eno yo yatuuse dda ku YouTube channel yaffe eya Stecia Mayanja and House Girl. Obutundu obupya bwonna obw'omulembe naawe ataalaba bukadde anti buli w'osubscribinga oba ojja okulaba vidiyo zaffe zonna zonna ez'omulembe. Toddamu kutawaana. Ekintu ky'omukwano kuli kukulabako bw'ozigako by'olabye bye bitawaanya by'otannalaba. Tukyalengera kalango biri mu season 2 eno yo girinde. Kikomando kuzaayo mu myaka egy'obuzannya n'okuzannya. Bosi okuva mu Almagic Production ne Salurins tukutuusizzaako Stecia Mayanja and House Girl season 2 ku YouTube channel yaffe ey'omulembe kwokka kw'oba otusanga. Omukwano gulimu okuvujjirira. Omulembe buli gukyuka obadde osaakaasa otandika okussaawo omutwalo baguzira makeup kijjobi anti munanga ateekolako toyinza kufuna love. Atakyatunula mukwano ajja kuloga abalabika obulungi omusinga. Stecia Mayanja and the House Girl ku YouTube channel kya Tabu, subscribinga onyige n'akadde nyumirwa nga bw'oyiga. Bamusakata kiboko nazimatira. Adije wala dimikisangala dimlale dimkatangala si he don't be that, he don't be that, he don't be that. Da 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 batsanga da bakubirayo batsanga tutabe Satem betatela kala tsarem kala sare gira gidem wa de dem wa dem de. Atamulesi. Wila, eyo bayite poko. Mukisa. Omwana okuyimba agenda tandika n'okuloota nga aloota alapinga aloota asimba. Amwana nga amagulu si malamu. Nebyoyimba si kati diretunda kyeki? Sisobola era. Naye kaakati mwa oyagala kubeera otya? Ate ntya maama. Maama era okomezaawo ag'okulya. Ate oleseeyo kyayi. Baserebu tebabeera batono bati mwana wange olina oteekako. Otandise byakunvuma nze. Olina oteekako akabiri baaba. Kyayi yenna bamutabudde. Yenna omuleseemu bulesi. Kacyayi sigagala. Kacyayi osobola okuganywa maama ago. Kacyayi wulira akawoowo. Wulira akawoowo. Temuli sukaali Kiki ekitaliimu? Anoze ntaddemu ne sikafe ntaddemu chocolate bannange. Maama gwe osobola okunywa ebyo weebigere. Ntegedde ky'oyagala ntegedde. Omanyi munnange saagala omwana wange gwe serebu ate nkunyiiza gwe mulezi. Laba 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 laba. Mwana Mwana wange Mukisa, ononjogezaako ku kyalo nti nkukuzizza ekyejo. Ate nga sikukuza kyejo kukwagala. Kakati labayo omanyi abantu b'oku kyalo kuno emitima embi gye balina n'obutaagala. Nze ekyalo kino kyanda. Kakati bwe basanga nkuleze basooka balowooza nange nabwami akuza omwana ekyejo yenna amutibula kati amuleze agenda mulisa essajja ekkulu ne batamanya nti mama ndi mukulu. Bo bwe boogera ne batamanya nti bambi ate kuno tekuba kutibula mwana omulaga okwagala naye n'awulira nga kakati bw'otookumulaga ng'oli mulamu ani anaaba anaakumulaga okitegedde. Kale kati olaba omugaati n'omanya kati nnyo bw'oti n'oŋŋa nti omaze gangi kale byako byako Mukisa naawe byako kale kano kamami ako kamami kamala tekyako naawe Mukisa naawe ndyayo kamu kale bya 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 naawe Mukisa mama wempakira upakira kale kale tulye mpola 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 mama taata Mukisa omwana wa Nabwami omubwati ebyokya byokya kayokya na Mukisa togenda bamusakata kiboko nagibatira kugabe bamusakata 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 kiboko nagi Nabwami Nabwami nesimye naye bannange kyokka talidde omwana wange tayagala kulya bannange kyokka ye mutono Mukisa wamalirayo ddala taata wo wamufaanana obutamulekaeko kantu bwatyo n'omwa emmere n'agireka walyako fuuko bbiri bannange naye omuziki yenna mwana gumuyingidde kuti era bannange nze simanyi nakumanya yenna atambula muziki bwatyo Nabwami ekyo nkimaze kamunywa ate naakola ki bannange singa nneeyo gy'olaze ofunayo ku kyokulya ogambako nti kale ate muna abaana bwe batyo tebalya waka ate bw'agenda eri ebweru mwana wange n'alya ebyeri biba bibaboomera abaana naye Mukisa ojja kunzisa mwana wange ambyalire asinze abadde obulungi mama kamuterekereko kamuterekereko mwana kajja kuva ate ng'enjala emuluma ate nga sinagisa ate kyayinja mubugumya microwave amunywe sijja kubirya ate mbere nga yalimwadde nga ate nange mbyagala agenda okudda enjala wemulumiraga maama nga musimba si atayagala kulya oba obuzibu bwa bikopo bino bimuzibuwalira nfuna ennywanto naye maama negagwa mu b'oku kyalo kuno bayinza okwogera ne bakisulako ne bakisiibako naye mwana wange aleka asaana nnywanto oba si nnywanto buno obukopo buno obukwata n'emikono ebi mwana agaanye okukula osobola kuba ye muggalanda. Kakati nayogedde n'ono omusajja ono simanyi Saloni n'atuddamu n'atuwa pulogulaamu endala n'agamba atya anti katugendagenda okuwakuna wiiki eno wiiki enu omuntu wobeera olina okitandikira ekitegeeza tubeerayo ku lusanja kuba leero lwakubiri gwe tofaayo enkya lwakusatu ye pulogulaamu gyampadde mu kifo ky'omwana omuwa ebintu akuyambeko ate gwe obisitudde ate no bw'omukutte ku mukono owulidde bimenya ne bannange mukazi gwe olina olusidiiki gwe bannange olina oyingirira ebitakwatako kakolemesa ku mudaala gwo gutalina bakasitoma na bintu. Abula mukazi wattu olabye n'okukuza omwana obubi omwana mukuze bulungi akwatire ku bintu kati kikulume mbikutte ate n'omwana mukutte laba yina bw'asitunkanye n'ebintu naye bw'omugambako n'alyoka ayomba ekyalo kyonna yabaaki nsanga nga biyise nze abo sibakuza batyo nga nkuza ntyo ntyo tekaliiko yadde omuntu ayimiriddeko nti oba alamuza gamba n'obunzaali bwennyini tebuwera ennyaanya emu atungulukamu bumukene busatu enanasi ennyaanya emu n'omudaala gwennyini va kwabo maama nawe ng'oddako ate mwana wange kankubuulireko njagala ozibe amatu obaveeko naye vaayo tebakusomera bayinza oba bamuwendo boogera basoba bamuwendo nze babensi bankugamba abantu bakulu boogera bayinza bamukuwendulidde omwana wange akutomere naye njagala okola ekintu kimu ziba amatu oba bagamba Nabwami yayonoona omwana we kasita nayonoona wange kati ntambule nga ngakutte bukwasi bwe nti kyentegeeza kyentegeeza newe boogera kitofaayo Gwe tobawuliriza. Gwe tambula butambuzi tumaleyo. Jangu kwateko mwana saagala okwo. Okyayimbira kunkwatako maama. Sinkuye tutambudde kuva eri yonna wa mu katale nze ntambula butambuzi. Laba ekkubo litutuuse ku kkubo. Jangu tutuuke. Eyo yonna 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 eyo gye ngenda okutuuka nga ntambula butambuzi. Jangu. Nze omwana wange okuwulira ennaku. Wakiri kukola. Saagala n'ekitabo kyaki. Kola kola mwana. Ngenda kuzisitula. Weekwate togwa. Togwa. Onsuula maama okukyawa. Anti weekwate mukisa. Bannange. Onooba otya? Ng'olabye. Nkitegeera taata. Paka waka maama. Akaana kange ke katono. Tofaayo. Enjovu teremerwa amasanga gaayo. Paka waka. Tonteekako wansi yadde n'ebigere binnuma mpozi ng'oyagala mmenyeke menyeke nze nanzi. Nja kukusitula mwana. Abantu bakulugwi nga boogera nga boogera. Maama tolina kireeso nsibe. Nkusibe. Weekwate. Mukisa. Munnange. Tomanyi kyonkoze. Yongeramu sipiidi naawe otambula mpola. Okuva eri yongeramu kasuku tututuuse kadduka mu buddusi oti. Kati bono tambulawo. Mpozi ng'oyagala mmenyeke menyeke nze. Mwana, olabye nasosoka ntozitowa. Olabika okaddiye tokyaswana ku nsi. Ani akaddiye naawe? Kati nno nyongeramu kasupiidi. Olugendo lwe lubadde olunene si nti nkaddiye. Anti kati ogenda ne weefuula omunafuzi maama osobera oba olina ekyejo. Olugendo lubadde lunene. Weegayaaza nnyo kati okusitula obusituzi paka awo. Oli katono naye obugumba busitowa. Akati nno ogenda vaako. By'otandise. Anti nzigulewo ate nziremu nkuwekere munda nkutuuse ku mulyango si kyoyagala? Mama nno naawe olina akabina. Tudde kuli naye ninga nga atudde ku ssupu. Mwana wange olowooza lwaki kitaawe yali anfiirako? Era kye ekimpalanya ku kyalo kino. Nze nina akabina. Linako maama. Nze nzalaba. Semberako nno kati. Anti tusooke tuggalewo. Ogire kati. Nze nzalaba serere. Kwegamba empalana n'eryoka ekola ki? Empalana n'ejja. Naye mukisa kano obadde okatwala. Maama nze ebikuntamya weegayaaza oli munafu wekugamba okaddiye ng'otandika. Kankutuuse. Ntuuse otuusa. Sobola kuyimirira. Tugende tutuuse maama. Anti nkutwala. Banna. Tutuuse. Tonkubawa. Okoye? Ate gwe akoye gwe mbadde nsitudde. Maama sooka oleke ku mazzi. Kale kale nkuleetere. Banange nfa. Mwana wange ozitowa.